Mpaka za programu ezisinga ku mukutu gwa Ngabi Family ogwa WhatsApp awamu n'abaweerezi oba somesa abasinga ku mukutu guno zengedde zikukaka senti ddala ekiyuni ekiriibwa omukulu tekibula mu nsaano. Ku bino kwe mugenda okulonda abasomesa ne programu ebisukkulumye. Ku musomesa we yamwami Lubega Bubeka ne Gazi Obwonge eyasenga na Lubega Irene manya obuwangwa bwe yajjajja batuuka kasozi ne tuyigire wamu eyasenga Nayiga Susan. Endala kulika amaka amalungi eyataata Matovu Muyiga Lawrence ne Nalongo Nakano Ajirehema Zuule yamwami Matovu Abdu Shakulu n'agafa embuga eyamwami Lubyaya Adrian Abrahamu saaka amagezi mulire eyasenga na Lubega Ruth Mulindwa. Waliwo enteekateeka ya bizinensi n'ebyobusuubuzi eyamwami Mulindwa Fred ne Salongo Sekano Haji Francis. Twejuka nyobo baddo kimanye eyamwami Mulindwa Lubega Ronald wamu ne manya obuvo n'obuddo bw'omugabi wo eyasenga na Lubega Rose nga programu zonna nantagambwa kabinge kube eriva mu fumbiro. Okulonda mu mpaka zino okutandika 19 ogw'omwenda olw'abawanguzi balangirirwe nga 3 ogw'ekkumi omwaka guno olw'abagabi mwenna mumanye aba basinze mu ngeri y'abasajja ssubi erimulisiba linnaalyo. Abalondesa be basupervisor babiri nga mmwe bammemba ba Ngabi Family okwetaba mu kulonda. Osindika akakonge eri omu ku basupervisor ababiri n'oweererezaako eddoboozi ku programu ekusingidde n'omuweereza akusingidde ddala gw'osuulidde omwoyo nga nakyeyombekedde akufumbira embaala. Programu eneesinga yakuwangula emitwalo 3 ate ey'okubiri 2 omusomesa anaasinga awangula emitwalo 15 ate ow'okubiri 10 wamma bajaganye nga akimezezza okwenjala nti bwe siikoze waakiri nnaawuuta. Tekitegeeza nti programu eneesinga nti omuweereza waayo y'anaasinga nga programu ekusingidde eyinza okuba endala ate n'omuweereza akusingidde naye n'olonda wa programu ndala olwo nno n'ebitaba bya mutabaazi gw'amanyi gwa kubengabo. Empaka zino ziwagiddwa aba Board of Directors n'aba Executive Committee aba Ngabi Family Group abalafu banyo okulaba nga zitambula nga tebafuuse enkuba teeza kyayo singa ekitoogo bakitemya mbazzi.